Hello, people of the land. Naikotodan presents. This is the UMA session powered by the Pix UG. Omulembe guno gwa AI. Abantu beralikiridde emirimu tegigenda kugotana, tegigenda kutataganyizibwa. Naye nkuletedde emirimu egigenda okubaamu ssente mu myaka egijja mu maaso. Nga gwe bw'obanga otandise kati n'ofokasingaawo alalalalala ogenda nnoga ziri ziikenga ebikoola. Omulimu ogusooka ogw'okuyiga bwe bakozesa AI. Naddala mu Africa AI projects zibadde tezinaba kubanga ze-establishingibwa. Bw'obanga oyingidde awo n'okolaboratinga nayo mu kifo ky'okunyolwa n'ogamba katukole emirimu bwana AI alalalalala sente zigenda kubanga ziyikanga enkuba. Omulimu ogwokubiri power and energy industry. Bw'olaba omuntu ali mu byamafuta, bw'olaba omuntu ali byamasannyalaze, manya bumanya oli ku kituufu. Yiya ngeri gy'ogatta ku birungo ate future 2040 2050 ekuwoomere. Industry endala fintech and digital banking. Sente abali mu sente mukyali mu sente. Digital banking is the way to go. So bw'oba obadde okyatereka sente ng'otereka mbutabo mu buno obwa sako simanya kashirawundi ke kaseera odigitizinge naye as long as olimbya sente AI tekuyinaako buzibu. Omulimu omulala data ownership and digital assets. Data ownership okubanga ebikukwatako byankizo nnyo ku guno omulembe gwa AI ng'ebikukwatako bi exposed by everybody. Abagenda okubanga bakunoonya bagenda kuba bangi. So omuntu agenda okubanga ebimukwatako bimanyiddwa kitono ajja kuba wankizo nnyo mu nsi eri exposed. Omuntu anaabeeranga akollectinga data oba information ey'enkizo agenda kuba mugagga nnyo. Kati gwe ali mu mawulire, ali mu media, enrich the game. Nti wonaabeera ne information ey'enkizo nga tewali mulala agiina maama ogenda noga sente. Ne mu digital assets, Bitcoin, simanya Ethereum, simanya Ripple, crypto industry, awo wewali omulamwa AI tegenda kubanga epuliplacinga. Agritech. Once we talk about agriculture, jakumanyira umanya nti agritech ebyokulima abantu bagenda kuba bakyali emmere, abantu bagenda kubanga bamodernizing agriculture. So gwabadde alimisa enkumbi lowooza ku computerizing system, gwabadde alimisa tractor lowooza ku computerizing agriculture ne roboti kubanga agriculture tagenda kuvaawo. Omulimu omulala space economy. Era kati mmwe ba tours and travel ababadde badiringire Dubai kati mutandika okumanga mugula epoloti ku maazi kuba gwe mulimu ogenda okubaamu sente mu 2040 mu 2050. We are talking about the 7 jobs that will never be replaced by the AI in 2050. Omulimu digital education platforms. Digital education platforms. I think kati universities ezamanyi nga Makerere nga Victoria universities zatandise okubanga zikola adaptability ng'osomera waka naye nga internationally waliwo Udemy institution ya online nga bw'olaba Zoom. Kakati omuntu anaaba omusomesa tokaaba nti classroom zigenda kugalwawo togenda kubanga ofuna kasente. Open up an online institution. Naikotodan presents. This has been the cocktail show for today. We're gonna meet the next time. Emmanuel Moses Senyonga has presented.